Abatuuze ku kyalo Bukalambwa mu Gombe na Kalama yiga nga bali bamaze ebbanga nga beemulugunya ku batabani ba ssente b'ejjuma baliddawa be balumiza okubatigoma n'okubasusa ku tebuuki olw'ensonga y'obubbi bw'ebisolo n'okunyaga abantu nga beerimbika mu kuvuga bodaboda embeera waliza byokwerinda n'abakulembeze b'ekitundu okutuuza olukiiko ku kyalo okugonjoola ensonga eno Chairman tukutwere mu bwesigwa taka asobola kutukulembera kuba mutabane wa Chairman yali ayita mutabane wange yamusika abutwale mu kikubo bamutemeeteme watubane ensonga dyeffe tadifaaku wabona abantu endaaya ati banwendaaye ngaye uwe baibi kyokka batabani ba ssente balumiriza okuli okuli Abe Osama ne Gaddafi nga baludde nga beewaana okubeera n'emmondo tebalabiseeko Mulo kigambyo ka ssentebe kyalo muzambiro kwa kongolo ategeze nga badde atera okulenya mukama we ku nsonga nikyo kanamuyita omubbi nga n'obulamu bwe buli matiga mpidde okola buli nsobi yaba buli lwe njogera ku nga vesi ya pasoni mba mubi ssentebe kyali kirira nnyo Badru Kipaku agambye nti bamaze ebbanga baloopa abantu bano era abo ebyokwenda kyokka ne wabula ekikolebwa abakulembeze abeetaale okufuula abantu nga abakulembeze abakola bingi Mwale kuba reporting ya tu kwa kule nilu kwa randika kuna amai Matuka wa tunuko baba Atwala polisi na Kalama ayimisibwa ategeza nga waluwesemo n'ebintu ebyo byakanyagibwa ku mukyala n'omuntu yali avuga bodaboda ebyanoonyezebwa ne babizuula mu maka ga ssentebe ne batano ebyo balumiriza namujako essimu ya smartphone namujako bbaga bbiri nga mu bbaga wali mu ngoye akasiza kamutadi wa ssentebe Osama bwe yali abibye kubanga basula jaketi gye yayambadde ng'ekyaliko n'akawoowo k'omuwala gye yali yeekubye omwarabu yatukamu yakwata ku t-shirt n'agamba emukafu mukono yenyini mukafumu yange olwokiiko n'owa poliisi isamba gw'awuniikiriza abatuuze ngabe bwe yabadde akozesa obuvumu okubajjako muganda we Osama ku mpaka mu mmotoka nga bamutwala mu bibi bw'ente Gisa w'eggombolola Hamza Bogere wasinzidde n'ategeeza nga ssente ono batakyasobola kutambuza kyalo olw'ebikolobero ebyenyawulo ebyokusa ku maka ge nga wagira batabani be alikuuma abantu ate ebintu yetulikukola ki yetuli kubigemera ate abantu n'abalitogomyaki ekyalo mu lukiiko olubadde olw'ebbugu mu ssentebe eggombolola eno amidduka wanguzi eyita Sitya Loose ayimiriza ssentebe okumala akabanga obuyinza n'abakwasa ssentebe omuluka Badru bafiira wala tukujja kugemera ku wambali abantu abandi basobole kubatambuza ekyalo kino kiki kawanguzi alagidde ab'ebyokwerinda okunoonyereza ku Abe yeewaana okubeera n'emmundu aba alikoba okuba abantu amasasi emmundu ayitoola eriwa oluvala okuyimiriza ssente ebalidawa akkiriza okoya obuyinza kyokka ne yamulugunya ku ky'okumukuba wakati mu bantu okumukuba olube omukuba wali yabibwako essimu ayogedde ebyaliwo yayimire wali kazimba yayimire nangamba najayo kusunangamba pako simu pene sente zoina emungamba sina sente ne simu yino awo tuzima lazisa nyo oloku imiliza sente bono Ivan Wachibi ya kusaki digule nkwa kwa kwa TV